Kati saa yakulongoosa mwana yakoze pupu. Kantu gwe tuula. Eh? Agenda kugwa, tasobola kutuula. Oh, okay. Okay. Kati Around or something. Ah, oba omukyuse bwoti tulabe. Like, Ah, byawunya, kyusa kyusa. hey, look at what you're doing. Laba naawe kyokola, naye mwengezaako omukazi mukulu neetamanyi yadde bakyusa pampa z'omwana. Kaana kasanyufu. How can't you? Oyinza okambulirawo ne kalyoka kakuteera bazuka buno obuto butumbiiza ne kakutumbiiriza. Hello, fella with the big shit. Hello baby ow'omuzi omunene. Alright, ate twolekedde ekitundu kyaffe kyakubiri, akaana k'omugumba. Twagala tulaba ate ensonga zino ziggwerawa, naye nga mbebaza nnyo ba bestie, mwebale okulikinga, mwebale okubeera nga ate mucommentinga. Thank you so much. Nagamba nti no obanga olina ekibuuzo kyonna n'okiteeka mu comment section, entwala akadde kange ne nziyitaayitamuko munnange, ate ne ndabika nga nsobola oziddamu n'okuzilikinga. Era woba ofunye akatima omanya comment ngisomye olumva. So nga ate tulina n'ekirala kye tuli mu kufumba no ku JKB, JKB TV, eyo YouTube channel yaffe. Tugenda kuba nga tugikola esaawa yonna ndigibwako akawuwo, okugjako ng'era firimu ogirabye ng'eyiseeko obudde ng'olwedde channel weeri, ginoonye JKB TV. Tugenda kuba nga tukola recaps ku firimu zaffe. Olina kyoyizeemu nga tusobola okikola wali eri ku live, ate ebintu ne tuba nga tubiteekayo, naye nga bitandikira mu WhatsApp group yaffe, ne tubeerako wali eri ku live ya Google Meet n'ebintu ebiringa ebyo. It's me, your boy VJ Joshke. Tuba twolekedde, naye nga ku screen yo nagamba abo baba ba family besties, okubeeyungako kyangu nnyo, 0758 74 31 34. Ompeereza message ku WhatsApp netandikira ng'ojoininze group, ebiddako ne katutandike firimu yaffe. Oga. Akaana k'omwezi, wulira, akaana k'omugundi, akaana k'omugumba gye tulabe ekitundu kyakubiri. Bino bye twasembyeyo okulaba era twabirabye ng'abakulu bano babasuulidde. So what? Sendibu ne mukyala we atayagala kuzaala mbumaawe Slept today. Bakyapulaninga oba bapulaningira biki? Babasuulidde omwana. And besides, I don't Kati nga mu mateeka amalungi want to call ne her. basalawo ate omwana babiyingizemu poliisi, poliisi ebe ng'ekimanyeeko. I put Ositegeera, zino si ssente nti w'olonda essente ozeezibika ng'abantu abasinga we mukola. Contact agent. Ati omanyi mwagala okulimba. Sikiwa nti waliwo alonda ssente ng'alinga Joshi. Not know the Nti information. munayi wenzironda wenzisangaawo nziyitako buyisi, si zange ezo, oba nenoonya kuliko enamba eringa enamba y'essimu nkubire omuntu, wekuba tekuli namba y'essimu nenzizaawo. We can't keep this. I am not saying ever. Egenda mu maaso firimu yaffe. So Bino twabirabye naggambye era nga tugenda kuba nga tutandikirawo. Someone here tomorrow. Munnange, poliisi ye ate yabalekedde omwana fonaawo babeere naye mpaka banaeeza omukozi. Omukazi yeewunyiza olunaku lumu okubeera n'omwana olunaku lumu kyamulikikidde ng'oba agenda okubeera naye emyaka 6. Babawaddemu omwana olunaku lumu. Akaana k'omugumba efirimu gye tulaba. Omukazi alina omuze ono. Thank you, sir. Bwe bamala okwegalabanja ng'akozesa bu contraceptive pill, okategedde akantu ako. Nga bw'akozesa ebyokuzaala tabyagala. Baby. Kati omukulu abadde amuwa omwana gundi, leka gwe, tonsembereza kintu kyo okumanya ng'omwana ameze ebitege. Laba entambula ya Sendibu, laba katugirabe biggwerawa munnange. Can you possibly accept Oluyombo ne lujja munda. Oyinza otya okukkiriza omwana bw'otyo nga toneebuuziza nako? Gary? Oyinza otya? Everything on me. Owaaye, lwaki obiteeka ku nze? I didn't say Si nze nzekka obaddewo nga n'owa poliisi ayogera, gwe tobadde toyogera. Well, the police said they will send somebody tomorrow. Ositegedde bulungi, poliisi wano etugambye egenda kuleeta omuntu olunaku olw'enkya yatwale omwana. Ha, mukazi byamusukawo, yanyiiga. Get it. Like, Kale banaye sikifuna. tell them to keep the baby until they have a child. Wandibagambye wakine bakuuma omwana, ffe tujja kuzaala owaffe. Somebody left the baby Kati nga bakugwakubira esimu, waliwo omuntu alese omwana ku geeti yange. in the compound. Omukazi aba akaana kabikoze kapupudde. That should know Ate tebabirwamu. Omwana apupudde kati munkukubire gwe. Okimanyi omwana akoze pupu. Ii, apupudde. Apupudde. Olutuno oluzungu ojja dunoonya mu dictionary lukubuli. The baby has pooed. Omwana akoze pupu. Tugenda mu maaso. You know what to do. I mean, what if they mess up? Kati oyagala nze nkole ntya? Eh, omwana apupudde, kati nze nkole ntya? It wasn't my idea to keep this baby. Nze sinze yasazeewo okuuma ono omwana. I'm responsible for someone to leave a baby from the house. Baaba. Just stop. Sogamba kati obinteekako nze nagambye omuntu atwale omwana amusuule ku nyumba eyange. Ah, kiri ku gwe ssebo. Ai, ai, kati ye yekyokukola natambula. Kati amugambye asikaali alabika ali mu kintu kino. Kati alumbye asikaali asooke abannyonnyole kuba asikaali avunaanyizibwa ku geeti. Kati ate we basanze omwana mukulu kwata omwana wuuyo ajiji kano akaana kajja kuba kaserikale nga department kakola mu yati ya gaasi kuba baaba mpulira nange microphone etandise oku kana kabikoze ebyaddala. You never chop. You know people. You know. Era bannaye nze sirongosangako mwana apupudde. Mulongose ogambye ki? Nkugambye kirongose ekintu ekyo. Kind thing before. Wabula sikikolangako mukama wange. They tell me say na woman dey take care of pikin o. Simanyi bangamba mukazi alina okulabya kyekyo baby mukazi bintu byebyo kati gwavunaanyizibwa. Sorry ma. Kati newakuba. Hello. Hello? Yeah, mom. Maama. The baby pooed. Omwana akoze pupu. She doesn't know what to do. Gino emyaka gisaana okuba emigo. Yeah, okay. Omukulu omwana akoze pupu mutamanyi nakyakola akubidde mama. Mama agambye genda omulongoose omugyeyo pupu. Yeah, what? Mbu ani? Nze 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 agenda okulongoosa oyo mwana. Ah, nedda nedda sisobola. Mulongoose ng'omukyala. Nedda lwaki nze mubiteeka ku nze? Gira wano tufune pampa omwana mama agambye pampa simanyi pampa agira pampa ogira pampa. Gwe genda oba yammeka tamanyi naye ng'amuwadde bando ya ssente. Owulire gwe ssebo. Ndeete ki? Sinika ebinnyo leeta pampa. Kibadde ki? Omwana kadde kamulongoosa. Dealing with this. I'm not. Wabula nze kino kigenda kukikola. I'm not dealing with it. Wabula nange sigenda kikola. Nze sisobolerako ddala. Omwana baasi. Come to talk space where Kati eno bagiyita talk space. Ono omukyala I know just be bano bakansala. Ogendayo oba olina obuzibu bwo ng'otabuddwa, ogendayo n'akuwabulamu. Kati ono ng'aleeta ebizibu bye. Have you Webale munnange. therapy before? Wali obaddeko wano nti nedda gwe gusoose. Okay. So why don't you tell me what the problem is and how Kati obuzibu ofuna buzibu ki? Married. Nange ndi mufumbo. My husband is outside. Ne bbanga ali bweru. Ali abweru wa ggwanga lino alabika ali Uganda. Myself, instead of jumping around, Anti munaye saayagala kubeera nga njiwa ono n'ono n'oli. rubbing body. Kati mu ngeri y'okwekuumira bba wange ne nsalawo nfune omuntu omulala. Don't judge me, please. Wabula tonnenya bambi ku kino nkwegayiridde. Naga nti tewali buzibu. So I met this guy. So nasinkana gaayo ono. At first, I didn't fancy him. Mu kusooka naye sinamulabako naye namusinkana. I decided to give it a try. Ne tutandika okubeerawo ne tuzaala omwana. I did so because we both to be careful and something to protect. Kati ye we yalowooza ku ky'omwana Quickly, I found out that he's cheating on me with a single lady. n'agizisa ebintu by'okwekuuma. I can't stoop Naye ate kyamusuuseeko man that cheats. bwe yasanze nga boyfriend we kati acheatinga. We've been together for 3 years. Tubadde ffenna emyaka 3. He even drives the car my husband bought for me. And he uses it to carry that lady. Baasi. Please, Bambi. how can I break up with him? Njawukanye ntya naye? He took my husband's number from my phone. Yatwala ne namba ya bba wange. Kati simanyi kiddako. I can't stand the man that cheats. Situfu saagala kubeera na musajja acheatinga. cheat has been cheated on? Omwenzi ayende omwenzi bamwenzeeko. Ne bana ate ono kansala ajja bansobolera. Omukazi ekizibu ky'ayina yayenda ku bba we ali ebweru. Kati ate ne gwe yayendako yayenze. Kati mu kyekimuluma. Omukulu amugambye kati kiyita bamukiyitirizeeko. Yamugamba gwe genda osinkane bbaawo omubuulire amazima gonna. Okudda ku mwana waffe azuukuse mulaba. Akaana k'omugumba ono najja naye balinga abawulira bomu, aleese pampa. Leeta gwe naawe. Okay. Aha. Here. Ziizino aleese ebika ebyenjawulo, kijja okuleeta paadi nga kiziina pampa. Kwata gwe ebiveera byo aleese. Zino si bya myaka 5, akaana nga katoko ajjayo pampa. Nga ndaba nga extra large. Ii, mwana naana binu ddene agenda ogimugerako ng'esiba lubuto. Gwe kino size kyeyo gy'oleese munansonyiwaze kansesezza dda abula nange simanyi kubanga sibigulangako, munansonyiwa mukama wange. You could try though. I mean, Oba ogigezeeko tugimyumyule bumyumyuzi. Kati saa yakulongoosa mwana yakoze pupu kantu gwe tuula, agenda kugwa, tasobola kutuula. Oh, okay. Okay. Kati round or something. Ah, oba omukyuse bwoti tulabe. Like, Ah, byawunya, kyusa kyusa. hey, look at what you're doing. Laba naawe kyokola, naye mwengezaako omukazi mukulu neetamanyi yadde bakyusa pampa z'omwana. Kaana kasanyufu. How can't you? Oyinza okambulirawo ne kalyoka kakuteera bazuka buno obuto butumbiiza ne kakutumbiiriza. Hello, fella with the big shit. Hello baby ow'omuzi omunene, the baby with the big shit, bakinyonyola bati okudda mu buliri omwana yabakaabirira. Bano boolaba abasajja bakulu nabakazi bakulu naye tebamanyi butya balabirira mwana. Omanyi abantu weebati weebali for sure, naddala okusingira ddala bano bangalo bunani nga kuva buto tayagala kukola. Why won't this be? Bakuze ne bamaidi mu nnyumba, ebintu weebityo bibazibuwalira, ogenda nomusanga tamanyi kufumba. Even sleep. Kyova olaba abaana ffe nazzi kuno tubatwala mu bajjajjaabwe ne bayigako eyo ne mubeerako mwenna, kuba nti ate oluusi tuba tuyisaawo byaffe. Tuba tuyisaawo byaffe, tubeere ne space ennene, akaana kabeereko ewa jjajja waako. N'omwana yabakaabirira, mwana akaaba, omukulu yagamba tuli wano tubonaabona, akaana katukaabirira, eyaleese ebizibu ali eri yeebase, omanya sikaali akiguddeko kakaaba wawe omutwe gwamuluma omukazi n'aleeta asikaali ono asooke. I need to go in there. Mukulu genda munda eyo. Sure, hey, hey. Gwe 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 njogera naawe. Baby stops crying. Kakasa nti omwana oyo asirika taddamu kaaba. Well. Owulira? Okay? Ah. Next, you watch your post. Akaana kakereweza nga kakati amugambye asiise omwana ate agenda akuume geeti. Mwana nze bino. This time I can't turn to Kati mazima baby gate man. Najja kukola ki? Ndi baby gate man oba ndi gate man, gate man? Ye. Hey, where you? Gwe kano oliwa oba agenda kakola ki? Si ye yasula asirise omwana yakuba otulo. Eh? Asikaali yaku gwe mukulu. Lade! Gwe ladde. Amasasi gundi alukaida anti muserikale wangisebo. Check who's at the gates. Waliwo ali ku geeti abadde tamanyi nno, abadde mu nnyumba yawulidde omuntu ali ku geeti okusinga ye abadde wano. Kati ng'agenda agulirewo ani akonkona konkona yabawogganiza oluggi ne zireeta ono. Abi Yabo from Ayo. Child Welfare. Eh, nkitegedde, genda nnyabo, tusanyusa okukulaba. Kati ono gwe basindise owa poliisi gwe bagambye enkeera. You're from Child Welfare? Owayo ojja ova mu ba child welfare nti ye. No vex, traffic been there. N'atandika omuterako emboozi. Our Catholic stuff Trafiki motoka zikuba eŋŋombe like that. We did it. okuva eri mu kyalo yonna. Boyi ono munyumya, bajja muwulira. Can call me chair. Yanyumya Stop for where I don't stop. n'ebitabakwatako. They built well. Okay, that's fine. The child. Omukulu nkitegedde. Eh. Naye omwana ali munda, yingira. Ye ali munda, tugende. Kaakano akaana kaabwe. Eh, mukazi tazaalangako naye ayina omwana. Tata Fiina nno ye yabitandika. Tata Fiina yamugamba mu nnaku entono ndaba omwana ogenda funa omwana, teyannyonnyola kumufuna atya. Wuuno afuniddwa oba tata Fiina ye yamusuddewo. But this one wicked though. Nagamba naye abakazi nabo bazibu. Eh? The way this kind Fine. Akaana akalungi bwe kati gwe n'okasuula busuuzi bwe kati kalabe bambi ekasimayiza. Wabula tuyambe nze ne bange tetukeetaaga, twala akaana ako. N'akawuliriza ng'omumwa gwokya. Madam, Gwe maama, you don't bath this pikin. Kiki omwana ono tonamuwa ku ddagala yena, tonamuliisa, tonamuyosa woowe. Ah, Eh, people wicked. Abantu ababi bannange. Eh, Hey, eh, mukazi gwe oli mubi nnyo. you see yesterday, till now you no bath am. Don't make it smell. Eh? How you go sleep? Owaaye neweebaka n'okwebaka. Peace for the Omwana tananaabako, omwana ta sina najje mutwala. Take your pikin. Kati ate gwe baleese okutwala omwana tamuzize. Ah, gwe mukulu, Bath am. Omwana munaaze. If you like, Oba oyagala nze ŋŋenze. Where are you going to? Kati olagawa munange? Take the kid. Omwana muswale. Eh. Ee. Police dey pay me abi? Munsasudde ki? Or you wan make I carry this pikin? Owaayo oyagala omwana amulabirire nga sisasulwa? Oga abeg, I don dey go. Mukulu, njagala genda, mpa transport nteme, mpa. Oga, give me transport Mukulu, mpa transport owaye. on this place. Are you going to take the kid? Ogenda kutwala omwana? Go anywhere. Sina gye mutwala naawe. Oga, give me transport. Mpa transport nze nzire ekyannamukaaka. You don't want give me Eh, transport. togenda kumpa transport? Kale tewali buzibu. Baaba ono ate ye gwe baleese, abapoliisi bamusindikidde ono aganye omwana. Kati ate togenda mumusibako, si ye maama we amuzize, amubaziridde. Kati omwana ayaya babirowoozaako kati n'obudde obwokukola tebabuyina. We fit perfectly Omwana akaaba, maama najja. through all the imperfections. Best believe. He's sleeping now. Omwana yeebase kati. Oh, Eh. he's so tired. Ah, akaana akalungi ako, mbu kali peaceful, ka mirembe. Bano be batamanyi nti kali peaceful. Take care of that child. Ah, maama, omwana oyo tetwamulabirira. Child, due process has to be followed. Please, go make food for him. Ah, nnyabo, ogenda omufumbireko omwana oyo. Be back home. Eh, Yes. ekiki igwe gwe njogera naye kati omukazi bamugambye agende afumbire omwana. Owaaye nazaala yagambye, "Ah, kyakula bulungi, si wabi, naye mwana tekimanyi kukuza baana, kufunda n'omubi ng'azaala, ng'alima, ng'alera n'abaana, wololo wololo." Kati munange ng'asigala nennyina. Advise me to keep a child that's not mine. Ne mama, oyinza otya okumpagira nze okuuma omwana atali wange gwe sizaala? Gray, Gwe mukulu. ever gone against any of your personal decisions? Sikusalirangawokko, si kyo? Oh. Bwe kiri, maama. I understand your wife might not want to Nkitegeera mukazi we ayinza okuba tayagala mwana childbirth and or any of those. era tayagala mirimu egyo. Understand that you need an heir. Naye ate njagala okimanyi nti weetaaga omusika. Even sound to you. Ne maama, kati sinawulira kitya gy'obi Someone else's nga nfunye omusika, naye ng'omusika sinza amuzaala? He was adopted Obadde okimanyi after he married me. nti ne kitaawo teyamanya nti baali balonda mulonde ne we yampasa? This man never treated him any different. Kubanga munnange tebaamuyisa bubi. Kati ne taata woono baali balonda mulonde, era maama muwa amagezi omwana amu adoptinge. I don't know what temperature. Ah, mama, mbadde nsaba onyambeko, simanyi sigiri nnakuba temperature yenkanaki. Omukazi tamanyi kufumba. Need you to Ni bannange for him. Nze wenfuna ono kirabika oba weetaaga ofuneyokko nga babiri, No, you ng'omu wakufumba omulala okitegeera ng'onaje akati kati weebuuza ono omulimu gwe mulimu ki? Tamanyi kufumba, tamanyi kulabirira mwana. Owa mwana. That makes two of us. Bano bebagattika ne ate ne badde ne bayomba. Are you okay? Oli okay, baby? Yeah. Eh, ndi okay. Lwaki obuuza? You haven't said a word. Tonnabaako kigambo kyonna kyoyogera okuva etutandikidde eri. Okay. Nakye ndowooza. Maybe we should keep this child. Mpulire omwana twandimusigazza. Gwe ogambye eki? Osaaga oba? Eh? I don't understand. Sikitegeera, kusigaza ki? Understand? Understand what? Ntegeere ki, ssebo? Already told you. I am not ready to have a child. Nze njagala okimanye siimwetefutefu kusigaza mwana oyo. Not in this, Ah. This one. Ne kino kijja tugasa. Another man's child. Ogenda kulera omwana w'omusajja omulala. Another man's child. We don't know Nga, his mother. nga ne nnyina tetumumanyi, mbu ssebo obeere n'omwana w'omusajja omulala. Stand. Tokitegeera, baby. Look, Even if you Ndabayo. Want 20 housekeepers, I will. Ne wonaaba oyagala abamaidi 20 nja bawa sente gwe. Okay, Wulira please mukulu, help me understand. nyamba nkitegere bulungi ky'otegeeza. What's so special about this child that you have to keep this? Kyanjawulo ki ekiri ku mwana ono? Tatandika otema omugambo. Omanyi bw'olemera ku nsonga omukazi ayinza otandika simanyi wuwo bya ddala, naye nga yenno sitayiro gyeyagadde omuleetamu. Omukazi yabigaana, yagamba talina kyajja kukola ku mwana. That makes two. Era we twogerera omukulu yalina okufumba. Kati saa zino aze kufumba ku mata. Eh. N'olaba omukazi tamanyi kufumba. Kati omukazi ono, omusajja amanyi okufumba ono. Through all. N'ateekamu bulungi obuwunga wali eri ali ku mami porridge gw'afumba. Be right Ah, here. kati mami porridge aba alimu ebirungo bingi era akola bulungi ku baana. Gwe mukebe guli gw'olaba. Understand. Naye ayina olina ofuna amazzi gogira, Love olina okugira ekigero. and you. Ee, olina okola, naye ebintu bino nga tabitabudde bulungi nga bwe mmanye batabula obuwunga. About you Ate aleseemu n'ebitole bye. would understand. Oba kati wano kati nzizizzaako ki? N'ateekako gaasi. Ee. If you Iyi. Gaasi amuteekako, akola afuumuuka n'etayokya omukulu. Perfect. Kirabika n'ennyumba yafuna ewedde, kuba kati sobola kuzimba gaasi mu nju yange nga simanyi ne we bamuteekako. N'ayita asikaali. I'm trying to figure this thing out. Ngezaako okutereeza kino ekintu. And when I turn it on, Naye gaasi muteekako backing up. nga kwali naye tayaka, tebibyokya. You know how to put on the gas, cook the Ah, gas. olinawo eggezi lyensobola oteekako gaasi? Ah, mukama wange. Okay, all my life. Olaba obulamu bwange bwonna onaatandisa emboozi. I don't think I sabi. Alright, Butuufu bino What I asked. mukulu si kyenkubuuziza, tonyumiza mboozi. On and off. Omanyi okuteekako oba nedda? We dey talk here now. Ate kati kyenjogerako nange. See, this is Ah. in my department. Oh. Olaba department yange bino tebiriiyo. This technology Ate ono tekinologi Asito. mulalamu nnyo. matches. Nze nazzi kuno nga tumanyi kukoleeza kabiriiti, kati bino ebya gaasi okwata wali amasiga n'oteekamu. No vex. Nsonyiwa mukama wange, n'asikaali naye tayamba. Kati omukulu alina okufumbira omwana, alina okufumbira mami porridge alimu latomiriki. N'afuna kano akabiriiti kasigala n'agira n'ateekako gaasi n'afuumuuka. Kati oli wamugambye ebyakabiriiti n'agamba oba kiyinza okukola ye bakoleezaawa. Eh, ne byaka ai mpola mpola tebikwokya. Asooka akendeeza ku muliro, ate ataddeko oguboobozza emmere, so so ogutokosa emmere. Like Egenda mu maaso tuba tulaba tunyumira, ate nga bwe tuyiga omukulu asigala afumbira omwana. perfectly Naye ng'abaami nammwe mbakubiriza, ate naddala kitandika nammwe bamaama, perfect. bw'oba oyigiriza abaana emirimu bambi tososola. Oyigiriza n'abaana ab'obulenzi okufumba ebintu bwe biti, kubanga ekiseera kigenda kutuuka nga tannawasa, kitegeeza aba alina okuba ng'abyekolera. Understand. Naye kati omukulu ono teyakuzibwa mu mbeera ng'eyo. Kirabika be bano abaakula ng'abawala be bafumba, abalenzi. For me. Kati yafumba ebyugi. Wali onywedde ku buugi kitole? Kati afumbye buugi kitole. Nobody. Buugi kitole abisaamu ejjiiko. Mu butuufu tebirabika ng'ebyo byalabye ku ttivi. Alabye akalango nga mami porridge abaana bamunyumirwa tebifaanaga. Ono afumbye buugi kitole See you n'omwana feel. yabitulagaye. Naye kati olanze sobola bitesitinga olwo omwana. Tulaba akaana k'omugumba kasinkane mu kitundu ekyokusatu. Nagambye kampimpimu, naye tujja kukasabala mpola mpola. Tugenda sinkana butereevu mu kitundu ekyokusatu, naye nga kyafulumye edda wanene okuva Joshike Films Official. Onyiga bunyizi mu kafaananyi ka channel oba ogirabidde ku YouTube, noba ng'osobola ozituukirako zonna n'oziraba ku screen yo. Baba ba family besties aye benjagala ennyo okuzaama ebitagambika wamu naawe ali mugiraba. Kasita oteekako ka like omanya okoze ekyamaanyi. Yitirako mu comment section oteekeyo endowooza yo ku firimu nga bw'okirabye. Ate tekizira niwoba okomentinze emirundi 4, akakunyumidde ng'oteekayo. Nina engeri gye ntwala obudde nensoma mu comment ezo nenkuba amannyo. Bantu mwe muli funny. Naye mwebale mwebalire ddala. Katsikane mu kitundu ekyokusatu. Temwerabira nga bulijjo tulina enkola yaffe nti firimu gyeggwera mu kitundu ekiba kisemberayo ddala. Kasita eggwa bweti nga tugenda mu magezi muliro, mba nkugattirako munnange ebigambo ebisobola okukuyamba, byemba nfunye nange by experience, oba nga mbirabidde ku balala, oba nga mbikozeeko okunoonyereza. Ng'ate ku luno tuli ku mission ey'okukuuma relationship yaffe. Tuve mu bino omukwano gwa wiiki emu ne guggwawo, wiiki 2 ne guggwawo, ebyo tubigobe. Owuliriza VJ Joshike, firimu ze ku lastinga nti tulaba kiri kye bayita nti amagezi muliro gakuweebwa munno. Ajoshike mu kitundu ekyokusatu, akaana k'omugumba.